Ettaka erikaayanirwa liwera yiika ezisoba mu 200 era abantu bano bagamba nti bali baddeko okumala emyaka egiwera. Ebbanga lyemaze liwera myaka 15 okusoba. Okusinga kuno nga tewali bantu bali mu kitundu kino bangi okujja ng'abatuuze. Natuuka eno omwaka gw'enkaaga mu 3 nga muno temuli bantu ne tubeera abasenze muno. Balumiriza ssentebe wa disitulikiti ya Lyantonde Fred Muhangi okubalyamu olukwe nti ne yeekobaana n'abantu abalala abapima ettaka lyabwe n'ekigendererwa eky'okulibafuumulako. Kkiriza oba gaana tuli eddaamu eyita wano ne gulupu y'abale y'abantu abaakajja fe tulowooza nti chairman LC5 ne gulupu eyo beenoonyeza byabwe. This is a kind of illegal eviction bano the land grabbers baagala kubba ttaka bano. N'omulundu n'ogumu segatangako ku bantu abagaba bantu kutaka ettaka lya Kabaka. Kuyiga nkaaga ezo abantu ze beesenzeko beesenzezaako ne baluma ne batukira ddala mu kimudaamu. Kati abatuuze bano baagala minisita Aida Nantaba atunule mu nsonga zaabwe nga tebannabulwako webege kaluba nti kubanga baalabulwa dda okulyamuka. Ndajja hehe ku ittaka lyanjye ly'ahuriyeho ndashaka ngo munyambe. Kandi nyo nkagura tubakanshashura baada ngo nkwate omuhanda ngende nyo wenze kunzaye nimanya kutere itari ninyende itaka ryanje ninshaba kavumente nyambi. Akakiiko akakulemberwa minisita Aida Nantaba akalondebwa omukulembeze w'eggwanga gye buvuddeko mu kiseera kino kali mu kaweefube w'okutalaaga eggwanga nga kakola ku nsonga z'enkaayana ku ttaka ezitali zimu.